Kampala, Masaka, Mwero, Amakuka, Bakiriza, Dutch President wabwe, bagala muntu ategeera na ama struggle, na chicha tukola chi? Museveni atula dawali kuchiteba akajjadde. Museveni mukutula wokwe. Aina abantu bakakasa tebalina kukola ki? Kubera wo. Abaana bamwabo bemulowooza bemwalwanirira. Ekizibu kyabwe ekikulu kiri kimu. Banoonya. Museveni bwatuuka n'alemererwa muhoozi nga jja anaabera wati ange eggwanga lirimu abakulembeza abagezi. Eguanga bidibadi kulemberwa no muntu asemba yo buna file okumanya nti aina kulemberwa muntu akola chi ategeera ngine nono tatambulira ko ne abantu abera tanga tuloboza tumuli muntu yana okutegera aina kumala kunya kunjaga kubera watutya tumaloboza kiesanya kutambulira ku mbera ya msiaga tikisoboka tulikumala kusatulula muki kusatulula bwongo kubera nga tugoberera kyekikulu kubanga bamutasatulule bwongo buli muntu ajja kujjanga abalimbe byabakoze eki yatulimba obwongo bumusatulule tubere nga tugoberera tiwali ajja kutubuzaabuzanga olukalo lwokubaisa musebe tusagenda muki mu maaso. Mami,